Leero luno Kadama bamuwadde ku bbeetu omwavu waakufa, omunaku waakufa anti omulaba. Yeekeje ogamba si Kadama, ng'ate Kadama awedde emirimu. Guys, today I'm out. Inga biganya okusumula okuka. Ti omuntu ali eyo. Naye nga bamikwano saagala mulowooze nti birungi byereere, nti embeera nnungi njereere. Ekyolumu omuntu osanyukamukko. Kati njagadde sanyukamukko ate ne content. Buli lw'oba nga tolina linnya nnyonyi kujja kkola, twalanga obudde osabe. Mukama omugambe gye ndaga simanyiiyo, naye nfunira amaka amalungi, nfunira abantu abalungi, abantu abagenda okuntegeera, abantu abagenda okumpisa ng'omuntu. Mukama Katonda oyo awulira. Nze sijja balibawe, nali ngenda omaani saasaba. Ebintu byali byagwawo sipiidi, olugendo nali ndutegeka. Naye ate lwatuuka mu kaseera ke nali sirusuubira, kati napakuka bupakusi natwala kitwe kikalu. Era byonna ebyantuukako manyi, saasaba. Olugendo olw'oba olutandika n'okusaba, Mukama aluwa omukisa. Naye wano we najja nasaba, ebbanga lye namala ku ofiisi nga nsaba ngamba Mukama nyamba. Mukama yakinkolera. Ekirala bakadama bannange muyige okuwa ekimu eky'ekkumi. Gwe nange okkiriza Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, yiga okuwa ekimu eky'ekkumi. Sente zo ziwere ekimu eky'ekkumi, nze nkiwa. Bayibuli egamba mu Malakayi 3 olunyiriri olw'omwenda n'okweyongerayo, muleete ebimu by'ekkumi ebiramba mu nnyumba yange muleme kubulamu emmere. Mulabe bwe siribaggulirawo ebituli by'eggulu ne mbawa omukisa ne mubulwako n'ennyumba mugutereka. Anenya omubi ku sente zo, amunenya atya? Mukama akuteeka mu bantu abalungi. Mukama atwala abafere n'otagwa mu bafere, ab'amataka, abafere simanyi bwe bakutwala mu nsi ki, abo bonna Mukama abakuwonya. Mukama akuwonya emikwano emibbi emikuusa nga bbe kibaleese sente kuwagalako sente zo. Ebyo byonna Mukama abikuwonya bw'owa ekimu eky'ekkumi. Gwe atagala kiwa oli wa ddembe sikkase, naye gwe wena ng'omanyi Katonda nti kyayogera akituukiriza. Bayibuli egamba tayogera kigambo kye ne kidda gy'ali nga kyereere, nga tekikoze ekyo kye yakitumira kukola. Kale n'olwekyo yiga okuwa ekimu eky'ekkumi mukwano, ne Katonda asobole okubeera mu mirimu gyo. Temwerabira, ndi Kadama ng'akola mu UAE. Zino enviiri nazikoze era nimwalabye vidiyo, saagala mugambe bannange nze nga nnyirira nedda. Olumu nteekako ebikoofiira. Naye nga bwe mbadde njagala okukola vidiyo eno, ne nzisanirirako ndabikeko bulungi. Mwebale nnyo bamikwano, mujje tulye. Manyi mwenyi mbamanyi kati bwe sigiryako muyinza okugamba najjayo emmere y'amandi ne njikubisa vidiyo. Nze neetutte autu, sijja kulinda bya myaka giri. I want to tell you guys that not Arab people, not all of them are bad. Some of them are good, and indeed some of them are good. I personally, my bosses are very, very good. They are very understanding. They pay me in time. They give me enough time to rest. Yes, I work, but they know I'm human. Sijagala jiriisa mukyere oba bwaba n'obwe butono. Nali njagala nnyo omukyere. Naye bannange. Bano bagumpamu overdose gwantama. Kati nadda ku matooke ge njagala. Naye muganda wange okulira beeno, nze sigalyanga nayo. Nze jiika ennyanguyira nnyo mu kulya omuceere. Mama weeriire mwana wa taata, byansi byakuleka.
na mwe nali njagala nnyo omuceere obuto bwange bwonna naye abaarabu bantamisa omuceere mpulya njagala ttooke naye bwombuuza bwombuuza kino ki onkuba n'oluyi sikimanyi naye kandye nja kumanya kituuse mu kamwa oba nkoko simanyi mulinda nnuma obugumba olowooza sikkuse na oba kino kiki kyosijja kirya oba kindaazi kirimu butto ne sukaali muyitirivu kandi ebyentegeera eno nkoko